Zoom Studios 256. Kukwata pola ndi mulate. Situka. Kabotongo anuma. Kale ulira. Ogambye nyina kabotongo. Ulina ne kabotongo. Oyagala kumusiga mwana. Mbade nja kwesabika. Itawo tugende. Mbade nja kwesabika. Kabotongo yagala musiga mwana muto. Baba. Na utwale ndekisi. Baba. Mbade sigenda musiga mbade nja kwesabika. Tugende fisa. Situka. Mwena mwe muitewo tugende ku station. Mama onvuddemu. Muwulidde yogera amazima banange. Ono nazaalawo. Situka. Abo kabotongo azita. Mpola. Kabotongo kera musiga mwana wa bene. Abo munyi nyawo. Kabotongo munyi twaka mpola. Baba. Mwe muje tugende ku police. Abange nzikiriza omukolo ogubuze ne kirabika kufe waneeno waliwo alina ekisiraani ekisiraani kye kituleetedde obutalaba mukolo Nganyo yalina ekisiraani. buno ena ayambadde ebimpi kedi ebimpi obitwala ku mukolo gwa munno yonna olinga agenda ku mukiraabu Obagambe mune ebisiraani bitambulira mugoye bumpi. Gulaba ekanzu sinangolole ekooti oyinza ogamba yabatemi bampuuta. Chuva ne muno omukolo yagukwese kuba engeri gy'oyambadde. kale genda twalera ekisiraani kyo ate kadde engeri gyotufuddemu n'omukolo tugenda naggulaba wamma muki tugende ffe tulye emmere ku mukolo abange mugenda waate emmere timugenda kulya mmere Emmere genda ogyeriire. kale nawe mutwalera ebisiraani byammwe ate engeri gyemugenze nakati genda naggulaba omukolo Mumaliriza. Tukanyiza. Era biwedde. Ene endagaano gye tukoze. Eruwa. Yebyo. Kubaka kati fenga police fete tubeera wakati wa mmwe parties ebbiri mu ndagaano ya mujimba mukanyiza. Fete tukola kufuna endagaano eno tuteeka mu file ne tukola additional statement. Kale tusomemu. Kijonjo LC1 muluka bino katubireke kuba bye bya bulijjo. Nze endagaano y'okukkiriziganya. Nze mwami bya Katonda musajja akeera nga ntegeera bulungi era nga sikakiddwa tukanyiza n'abooluganda lwa ekirabo n'oluganda lwa kirabo nti sigenda kuddamu kumuwuliraana yadde okumulondoola oba okumwesembereza oba engeri yonna eyeefaananyiriza mu ngeri nga gye mbadde mmenyamu amateeka era ebbanja eribadde lye mbadde manja terikyali wakati wange n'ekirabo wabula liri wakati wange ne maama kirabo n'omugenzi mwami alinnya kirino mwami Makansi. Kino tukikoze nga ntegeera bulungi era nga sikakiddwa. Nze awandiise endagaano mwami bya Katonda musajja akeera ababaddewo Senga Joani Senga maama kirabo maama wa kirabo ne Suubi muganda w'omuwala. Nze bya Katonda musajja akeera musako omukono. Okay.
kakati ffe nga bwe nkugambye kyetugenda okukola tugenda kukola additional statement. Omusango teguvuddeeyo era omusango teguvunda, so kati gwe olina okwebeereramu. Okitegedde? Mama Kefa. Ndi wano tunoonya omukolo gwa byaffe nagubuze tetugulaba. Sirimba tuwano n'abantu bangi bambadde amakanzu bonna bazze ku mukolo ne tebagulaba. Noonya ndi mu kunoonya kubanga tuli mu kubuuza naye buli gwe tubuuza agamba simanyi gye guli. Kale kanoonye naye mpya n'ebigere enzo zonna binnuma kooye tunoonyezza. Kale kanoonye ogusemba kubanga gugubuze. Kati olagawa olwaki ongoberera? Ngenda waka. Bw'oba ogenda waka olina kuyita wempitira nawe olina okuyitira. Mukulu gwange guyise lwa kisirani kyo era olyawo ongoberera. Wandeese. Tunalo nalulingo ng'omuzimu. Nze saategedde nti oli wa kisirani bw'otyo Kisirani. nga olwaki tokina. Nze saategedde nti olina ekisirani sandikuyise kugenda ku mukolo gwange. Sina kisirani. Tolina kisirani otya? Toyina otya? Ng'omukulu gwange poliisi ekulinyemu egere ne guyika. Si kisirani kyoyambalira mu bigoye byebyo. Kakyogamba ze yagambye gufe. Si kisirani kyo. Kulwaki wawasiza kaana kati. Kira mwana nawe olinga omusambo olina ebiviiri olinga ki? Tongoberera. Dewamwe. Dayeri. Kati nze ndaggewo. Mulugwange ne guyika. Yakisirani kyo. Nze yabe. Atandinda. Jack yava kunkubira simu kati kyanoonyeza omukolo gumubuze. Nga gubula gutya? Agunoonyeza ne gumubula. Va mu ebyo. Noonya omukolo wonna we guli. Byakatonda tumukwate red handed tumutwale poliisi emusibe. Ng'ali n'aka akawala kawasa bamukube mu kkomera. Tuba tetwetaaga bujulizi bonna. Ate tugunoonye tutyanga ne Jack ge twasindiseyo nga mbega. Anoonyeza omukolo gubuze. Nga gubula gutya ogulooza bagututte ku mwezi. Mulamu va mu by'egyo. Noonya omukolo. Tumutwalire poliisi emusibe. Bamuze sinaakutandikira. Va nno mu ebyo lemerako. Tulwanirira ddyayo. Kati nkole ki? Lemerako noonya omukolo paka. Byakatonda ki kino kyonkoze? Nabuze ssente nengenda nepangisa ekanzu ne kooti nyirirye ku mukolo gwo. Nyego osazewo omukolo n'ogukweka. Byakatonda oli mubi nnyo. Kati gwe osazewo omukolo ogukweke bukwesi bannange. Byakatonda ki kyonkoze? Onyegeza ki bannange? Kale nandikudde mu mabanja nende ndya kumere y'omukolo gwo nega n'emmere sigiridde. Ozeloosi bannange amabanja ngenda gaddawa. Byakatonda ki kyonkoze kisajja gwe kale Byakatonda kale nawulira abakatonda kyali kukola. Ndikudde ku mabanja nende ndya ku mmere y'omukolo nende emmere siridde kyokka kati amabanja yange nagaddawa bannange. Byakatonda oli musajja mubi nnyo. Omuntu nannyinira nende odamba wadde kakisa kubeera ku mukolo gwo. Omuntu nnyiniridde omukolo gwo nkoze buli kimu bannange. Byakatonda kisajja gwe kale. Byakatonda oli mubi nnyo. Byakatonda kale
kambonebone n'amabanja nga guli eweyagala bannange. Kakati nyabo ebintu wabirabo byatambula. Byatambula obi ku ludda lwaffe. Kakati kye neebuuza kiki ekiddako era kye kindeese njagala kumanya. Era nange era kati kye neebuuza. Nawe kye weebuuza? Endagaano yakirambise bulungi eyakoleddwa omulundi ogwasembyeyo nti mbanja gwe ne balo eyafa. Kati nze njagala sente zange. Kituufu otubanja naye kati baze mugenzi. Kati nze olunfiirwe? Kati ate nange ondaba siyina bwendi, siyina we ngenda kujja bukadde 20 ezo sente nnyingi nnyo. Oba olina omulimu oba tolina, oba olina ow'okubujja oba tolina wakubujja, nze sente zange nzaagala. Sente zange nzeetaaga. Nze saagala mulowooze nti oba nsabiriza. Nze sisabiriza. Sente zange nazikwata mu mpeke nenzibawa ne muzikozesa ebyamu. Ze sente ze njagala munzirize. Ezange sisaba busabi sente. Nzeetaaga. Nzomanyi saagala nnyo kwegayirira. Saagala nnyo kubeeraawo kulwa mu bintu. Kati bwe kiba bwe kitu kankuwa amakubo abiri londako limu lyogenda okozesa okunsasula sente zange. Ekuba erisooka tunde enju eno. Gitunde ojjeko obukadde bwanga 20 obunzirize. Balansi gomanyi kye munamukozesa. Eryo bwe liba liganye ekuba eryokubiri. Kuba njagala nga kuoleme kwekwasa. Ekuba eryokubiri. Bingi ndi sente zange nazibawo ne mumpamu omwana ow'okuwasa. Mwampamu omukyalo ow'okuwasa. Kabingi nti government ati yaganye neyekiika mu bintu byange nenemesa. Kakati kantwale moggwe. Tiweewuunya. Kati awo kiki kye weewuunya ennyo? Nze nandibadde neewuunya lwaki sente zange temuzinsasula. Ate ebyo mbikola kuyamba buyambi. Ninzisuulugamba nti sente zange ze njagala. Ninemera ku sente zange. Naye kaakati ssebo oŋŋamba ntunda amaka. Nze ndagewa n'abaana bange. Ebyo tebinkwatako. Tebinkwatako ebyo, nze njagala sente zange. Ne mu kyalo gye nandibadde nzira essuubi lyaggwayo ku bbanga lye mmaze nga siriiyo. N'ekitanda kyange baakifumbisa. Olw'okuba ekitanda baakifumbisa kati nze nfiirwe. Sente zange ziffe kubanga ekitanda kuwali osula baakifumbisa ewammwe. Tiwali buzibu. Nze kye nakugambye nti okweguya si kyakuwagala. Saagala nnyo okwefuula ate ali awo. Okiraba kati gwe gwamanyi. Kati ate bw'ogamba nti ompase era nakyo tekisoboka. Nga lwaki tekisoboka? Nze ndi nazaalawo. Oli nazaala wange? Lindako. Nzijukizaamu muwalawo kigwe nawasa. Ate kirabo. Okakasa kirabo ndi baawe. Okakasa kirabo mukyala wange. Kirabo gavumenti sigu yanemesiza okuwasa. Simanyi tukyategeera bulungi. Kati n'owuliriza. Nze siri mukoddomiwo. Siri. Ate sigenda kubeera. Kubanga ekyo tekikyasoboka. Era ebyo biveeko kati tuli ku birala nnyo. Nina kuwasa. Naye ate bwe kiba kikukalubidde tekirina buzibu. Nze ngenda kubaako ekintu ekirala kyenkola. Naye kyengenda okukola towejjusa. Era tonnenya. Ate bwe nakikola
tojja ng'osaatuuka mb'okkiriza kati nkuwase nange nja kuba sikyayagala